Atematu oluvanyuma olwa kazito aka United Nations Human Rights Commission okuvayo atematu nekateka obunkenke kujeno Yoweri Tibwaburu wa Museveni ne security agencies ze nadala amajje okubanga batulugunyiza ate owanopu omukulu amanyiddwa nga mwesigwa Eriki ate chadachi omwogezi wa UPDF atematu yavuddeyo ensonyi atematu nazinaba munabi we yavuddeyo n'agamba nti nga bamaze okwekebejja security agencies zonna n'agamba nti ebizuuse biraga nti omukulu ono mwesigwa Eriki ate mwatu teyali na kitongole kyonna kya security era nga tumuwa amagezi agende umbu ku Uganda Human Rights Commission reporting ne ku polisi olubatandike okunoonyereza ki ekituufu ekyamutuukako niwebuza mukulu beba mukima mu drone na ye esawa zino atematu begana ebyo kubanga bamucha omukulu no yanyonyola nga katambi wona kakuterayo eitha bamusako pasi ni yagamba bamusako ekintu ekyamocho kumufirako obufizi niwebuza no gamba ntegwanga ate dio lidagawa tuinza kucha muno pasi bwocho ate nga noba nga atematu olimu akogo ntuko na bintu bwe bityo nenga UPDF evudeyo ate nebyegana ebyo kubanga yali nono mukulu mu detention centers obazite to cha chambers zaabwe naye abantu bavudeyo ne bagamba nti baswale ko teri muntu nomugwe bali bato chalinze era ne bavali ne bagamba nti fa ba muntu chalinze era byonna babikola ne bamala ne babyegana batomedde bakugamba kamera zali teziriiko bikibingi naye nga buli lukya wabaawo ekikolebwa nga kibalina manya bino bya kaseera buseera obudde bujatuuka era obudde bwabwe bugweyo. PROJOURN Media kafuluna feka tusumbuwa naye mutusonyiwe tujja kuba tubaweereza mpola mpola likinga commentinga era subscribinge ku PROJOURN Media.